Gikwate bulungi ogirage. Ogirage bulungi. Pya. Bagenze erungujja netusanga nga waggulu ng'oli kale yazizzaawo buzanga teyasibye eminyolo nga tulina ka ero n'ejjambiya emu. Ani abadde n'ejjambiya? Nze yabadde nayo. Ate ero? Ero yabadde nayo. Kati ero nemukola mutya? Ero yagikwese. Ero yagikwese. Yagikwese. Era we twakwese ejjambiya. Mwajjayo kinaki? Twajjayo essimu ezo bbiri ewamu. Ewalala ne tujjayo essimu n'ettimu. Ggalawo nsazizzaako kufulu ya munda. Kati nzuukuka ku makya okulya ddaala. Nkebera essimu yange sigiraba. Ngenda ne gye nalese ku charger nayo sigiraba, okutunula ku TV nga ka wall mount kakalu. Naye twebaza aba firing squad kuba kati ffe tubeera n'abantu nga tetumanyi. Ibadde bayita wano ewange kiro ssaawa 8 mmeka pikipiki ziyitawo. Naye twebaza okuba nti basobodde okukola omulimu ogwo ne basobola okukwata abantu. Era essaawa zino bali mu kusomba bintu. Luumu ziri bbiri naye mulimu ebintu ebiri worth emiliyoni oba mmeka bitirivu nnyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.